Oluvannyuma ate olw'omukulu Bobiwine okuteeka Jeno Yoweri Tibwabura Museveni ku bunkenke naddala mu gavumenti ye n'okugirabisa mu mawanga ag'enjawulo. Ate ye Jeno Yoweri Tibwabura Museveni mwattu ng'ali sayidi za wali e Masindi alangidde abavubuka abali mu ggwanga erya Uganda ti mwenna gye musinziira ate yonna gye muli mwerabire emirimu mu gavumenti mukole ejjamwe. Era mbaniriza Esaawa zino ku mukutu ogwa PROJOURN Media ate nga twewaayo kubanga tukuwa buli update egenda maaso mu ggwanga erya Uganda nga bulijjo video sooka n'ogilikinga ne tusobola okubanga ate tugiwulira paka lweggwayo olwo ne tukomentinga endowooza zaffe ensonga ziba za mawulire. Esaawa zino omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni mwattu yavuddeyo nabanga ate alangira abavubuka mu ggwanga erya Uganda. Yavuddeyo n'agamba nti we muteefaako teri mulimu gwammwe naddala mu gavumenti ey'eggwanga erya Uganda. Omukulu ono yabyogeredde Saidi Zawali e Masindi bwe yabadde agenze okukomishoninga oba okubaako byassaako omukono naddala ku bizimbe eby'omukulu Balam ne Red Yemu gye yabadde agulawo omukulu Balam. Tibwabura yavuddeyo n'akakasa abavubuka nti omuntu yenna akulimba nti agenda kuwa omulimu mu gavumenti era mwattu olinde ebyo aba kugambye bya bwereere teweetantala kuddaawo kulinda kubanga n'abalimu twagala bagobamu olw'ensonga nti abalimu bangi mu gavumenti twagala nakkendeezaako kati mwe yonna gye muli mugezeeko kubanga ate mwesettingira emirimu gyammwe nga mmwe muleme dipendinga ku gya gavumenti. Omukulu ono n'agamba mbeero nga omusajja Balam alina marketing agency y'ebivulu ate kw'otadde n'okuba nti essaawa zino azimba 5-star hotel ate era yakoze ne radio ez'enjawulo. Mubeere nga ye mugezeeko nga mmwe mwetandikira emirimu gyammwe nga teri muntu alina ky'abagambye nti ate mulinde okuva mu gavumenti. Ebintu bino nno bye bimu ku bikyasinze okunyiza omukulu Bobiwine olw'ensonga nti ye yavaayo n'akyatulwa lunywe nti Jeno Tibwabura abantu tebannakitegeera naye ngeri gye yavaayo emabega awo n'agamba nti even a fool nti n'omusirusiru asobola okusurvivinga mu ggwanga erya Uganda. Ebintu bino byanyizanga nnyo Bobiwine n'agamba nti abantu bano bo kasita beesettingira naddala famiri zaabwe zimu mwattu ate gwe omuntu atali mwolo lulyo oba mweyo lineage mwattu gwe oba oyina kubonaabona oba oyina kulwana nga gwe ogezeeko kubanga ate oyimirira obanga ovaayo. Bye bimu byabadde agamba abantu e Masindi omukulu ono Tibwabura n'avaayo n'agamba nti kati nga woteeri eno omukulu Balam gy'azimba egenda kuba ate mwattu accommodating abatuwalisti abagenda okujjanga nga tusima amafuta gaffe mu mbeera eyo. So bye bimu ku byetooloola essaawa zino amawulire ge mbadde nkuleetedde. Tibwabura abadde wali n'omukyala we Janet Museveni nga bakomishoninga projects z'omukulu Balam Balugahara. Likinga, commentinga, mwatwera, subscribinga.